generation kati y'abato abakuti bakyalina kye batugamba internet ya Jay-Z nkwaniriza nange nsi oli guda okunjazaako ndi bulungi nze 24/7 nze atanywa mwenge mba fresh gundi kyakunywa kye kikutamiza kapiira naye kapiira tokakuba osigala kigambo ate olaba njogera emirundi nze ebyenkuba nteraawo PS nteraawo sound bar mpuliriza akaziki kange nteraawo ekirala kanjereke teraawo kimama nedda nje musajja wa buvunaanyizibwa abe wange bajja kundaba baŋŋambe ki so ebyo byebyenkuba mpozi n'okulaba omupiira for starters this guy is good okubanga so tukubiramu ku nsonga ezimu ane musobya ane mukyamu batutandikire kuwa Mega nsaba babuuzaako assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mbale nvuze speed erinnya n'eddoboozi David Sanchez aka Mr. Social Media Monster mbadde omusajja social media monster mbadde muvuze speed but for starters tutandikira ku Omega ne Cindy Omega yavaayo n'agamba nti babuze producer Masamu Wasente Cindy yavaayo n'agamba I paid production everything naye kijja kitya okubanga you have 60%. Ani alina okunenyezebwa mu bino because Cindy experience yamaze mu ndongo ogimanyi okubanga akyali mu eno embeera y'abayimba abaakajjayo omutwe yana alina okunenyezebwa mu kino ekintu andi kati oba olina okuddayo ani yanoonya munne okukola oluyimba Cindy ye yanoonya Omega ye yanoonya we tulina okusookera because Cindy ye agamba ye yayita Mose the writer n'awandiika oluyimba ne studio bali ne bajja but today ani yanoonya ani Cindy yali alina project naga eno project esaana kolabo oba Omega ye yanoonya Cindy akola oluyimba then Cindy namugaa atofaayo ninawo ke ninawo wano kati awe tulina okukola ati okwebuuliza ekirala by then tetumanyi luyimba lwali lukadde oba balukola bagenda mu concert bano b'Omega ekisega because nze kye nategeerako Omega yafata Shiba ndowooza n'azaala wamu ate n'aswitchinga n'adda wani owa Cindy at first ng'anoonya afata olwanoonya kolabo okitegeera at first webyakola ki webyali then awo bakoze oluyimba so osobola okukola oluyimba tiimu yo nekugayidinga nti Uncle P wanaateeka oluyimba luno oba Chameleone wanaaluteekayo gwe channel ye eyinza okugaana oba owa oluyinza okugaana kati either n'osalawo n'ogamba teeka ono omwana aluteekeyo channel yeekule n'abantu bakole ki okumwagaliza Cindy ng'abantu bamunenya okubanga yamukkiriza aluteeke ku social media no kiba bwe kiti kati nze waliwo I worked with the Zubeda nga tuteekako Cookie nga naye ateekako executive okitegeera kati ng'agamba nti Sanchez channel yammwe y'amaanyi ekanza abaasooka okwapuloodinga okitegeera by then kati so kisinziira oli ayinza ogaa Cindy channel yo y'amaanyi katuteeke okwaffe lujje nga lukula okitegeera Cindy nakkiriziganya n'ekyo kiyinza okuba kyali bwekiti okitegeera naye kati obuzibu wano mu sprint sheet producer atwalako share bweti writer atwalako bweziti Cindy otwalako bweziti nga wewaali obuzibu okitegeera nekira element ebaawo omuyimbi asobola okutuuka n'agamba nina oluyimba audio gwamusasula video gwagisasula outfit gwazisasula ne sente ezindeeta mu studio gwajja ozimba ne sente ezindeeta ku video shoot gwajja obimba kati omuyimbi ye n'alaba on upcoming n'alaba kyataddemu nga kiri waffe okutwalira ddala oluyimba ekyo nakyo kisobola but again kati ebyakazuula biraga nti Omega yateekayo na faces enkyamu oba amanya amakyamu when it comes to realities kati yakajja ataasaba abantu abatuufu obwo si bufere anti kati okusinziira nga we nkunnyonnyodde Ronnie
ayinza okuba expenses eyateekamu yatuuka na owning oluyimba n'ayagala alutwalire baleke kujajingira ku production wokka bajjeyo nekya video byonna nga tiimu y'Omega yateekamu sente mmeka ayinza okuba ye yaleeta owa makeup ye yaleeta owa outfit yawaayo ku Cindy enkalu okitegeera kati ebyo byonna olina okukola ki olina okubibala naye ate naye Cindy agamba oli tebaasasula studio kati awo oba maybe Cindy yasooka n'atalowooza nti oba lunaahitinga olwozzalawo so naye kino kibawo ekyokuyiga mbadde kumakyanzi okusene ndaba Queen Madi omumanyi ono waliwo mu Nigeria yajja n'akuba Millennium akakawala yawukanye ne management ye kati bye babaddeko nakedde ensomaasomamu omanyi abayimbi bawano kati ebyo ey'example eri naye tebasobola gikeera gisoma oba abamanagers naye kati fe abagoberera ensonga yufolap contract yagisayininga akyali mwana muto kati ate management owninga egamba kuva ku linnya ennyimba byonna rights nga management yekolaki kati kooti nevayo nesalawo negamba biri babisalawo oli ng'akyali mu mayimba ensonga za kisitu zino azirabye otya omwana nga yatuyiyemu mazzi ago maki ebyo si bipya ese bipya naye anko bana ekitiibwa kino ekitiibwa dignity y'abaana ab'obuwala ngeefa buli lunaku tewali kitiibwa kyebafiirwa tebabalimba they do intentionally babikola nsobola n'okugamba loni ngenda kuwa obutambi bw'abawala 2 obw'enjawulo olwaleero saawe ku WhatsApp ng'omwana ye just gwe mulimo gwe kuweereza nudes kati abamunenya bamwesonyiwe okuba yo bizinesi ye just kiri yakitaddewo just ng'alina baaswalira ekiwandiiko ng'alina baaswalira abamugamba oba abafamire ye okitegeera oba omusajja kusaawa eno gwalinawo amuteekamu akasente naye abo abawala ye bizinesi yaabwe kale tukirete mu mbeera nti bakugalidde naye mu buumu bulijjo obadde omulaba engoye ze ng'oweegomba okwegomba obwagazi bweyongedde oba ate bwasalidde ddala ku bimu bye walabye anti kati roni ekimu kiba bweki olaba omuwala ng'atambula wano fizikale oba mu bbaala oga ekiwala ekyo kirabika kyamaanyi naye okituusa bwoti appetite nekolaki kiwala nedda tonkwatirira ku bbeere ate tonkisinga ate tukola kino kalinogayi notuuka nobeera disappointed nobivaako nobivaako kati ku kisitu tuli disappointed oba nedda waliwo abali disappointed waliwo n'abatali ate oliwa oli disappointed anti nali ndabyeko ebimu ebinene ku ebyo ate nga bibye it's not me nanti kati waliwo abawala Ronnie Genius nga wenkumenyera wembakubuulira lisiti yaabwe amannya osobola okumbulira bizinesi zaabwe z'omanyi abaana ab'obuwala bizinesi zaabwe sinza zigoberera ennyo kati ani Katrina ng'ogyeko fashion store kali kalina wali ekamoca naye newe nkugamba nti nkuwadde weeks ezo ngenda kuwa transport ezaala nti nze njagala otuule wali akuloosi olabe edduuka lye aligulawo buddeki oba yenga ye business owner misa kyeyagamba tokolanga business nga tosobola gimonitaringa kati gwe ombuulire Katrina alinnyawo mirundi emeka ku business ye omenyereyo ne business ye endala emuvugisa emmotoka eyo eri personalized number plate ng'abaana bali awo wansi downtown owaham amaze emyaka egyo mu jini naye nga nogula sipaasi yo tagigulanga okitegeera amaze emyaka mu ngoye naye nga omubuuza olinayo poloti nga gamba walayo ekituufu kiri nti nkola bukozi renti nakubeezaawo family okwetunda kwafuuka nnomo ne Uganda naddala kati amasimu kasita gajja abaana ababeera ku sinaapu eyo batambuza ekintu
betundira ddala bapimpu kati be bakola bangi genda mu mabaala olaba abawala bootalaba misana emisana okanya kuwulira mperezaayo lankironi mperezaayo ogenda okulaba ekiro ku status ali ku myenge gya bbeeyi n'obuuza ono eyansabye lanki eza bbiya yazijjeewa ate nagamba nga waavudde mu bbaala ku 11 saa 6 aba yeebase n'obuuza akola budde kati beebo abatunda obwereere bwabwe n'omugaawo oyagala azaala nti soka onteereko kanudo ateekako n'ateekako n'akuweereza ka vidiyo n'olaba n'omuteerako ekyebi nagaa vidiyo koolo ya mitwalo 2 oba 3 n'omuteekako ekyesatu ekiba tekikuluma n'okuba vidiyo koolo ne bakulaga bwaguuka kati that is not new binakoma gavumenti esobola bisitokinga kuba ena ebintu ebimu byeremerako nga mutulira babitambula gavumenti is reluctant ate oba ne beeronda mu minisitule olonda otya omuntu w'emyaka 6 nga tasobola na kubeera ku social media abiwulira buwulizi just tulina kuddayo ku normality mu nsi muno olina gavumenti President Museveni ajja n'alonda minisita nga myaka 7 owa-ITC egundi ITC naye nga wa myaka ali over expired ng'obudde bw'essimu tajja bubeerako nga ku WhatsApp tagenda kubeera online the entire day neeronda omuvubuka ng'ani wano gwe mmanyi abeera ennyo ku social media genda ku X abaana bukwebali okwo okitegeera nga muvubuka abeera 24/7 abeera ku TikTok abeera ku Instagram abeera ku Snapchat kitegeeza ajja kufolowinga ne kati oli bajja munyumiza bunyumiza